mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle. Amanya nze sigawa amurishi. Atugenda kubeera nga tutunuulira kiki ekiri mu Nyege Nyege a festival side zeye jinja. Nyongera okubajjukiza mwenna abatawanyizibwa obulwadde obw'omugejjo. Nga wagejja, nga weetaaga okusalako olubuto, weetaaga okusala emikono, oba omubiri gwonna, nga bw'olaba mu bifaananyi, enkyukakyuka esobola okubeerawo mu bulamu bwo, gwe yali omunene ate n'okogga n'odda ku sayizi gy'oyagala. Tujjanjaba n'endwadde endala omuli ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bebuka, n'abasajja nkusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo. Ate n'oba oli bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi. Nyege Nyege Festival kye kintu abantu kye beebuuza kiri ku ki era kikwatagana ku ki. Munnange mu mbeera bw'etyo mu Nyege Nyege eno bintu bingi nnyo ebibeerayo. Mu bintu ebibeerayo mwe muli ebyamasanyu, ebyokulya n'ebyokunywa. Bantu bangi nnyo abeesunga ekivvulu kino okusingira ddala abo abava ebweru w'eggwanga. Abazungu babeererayo ddala, ajjukira nti bettanira nnyo Afrika eno olw'ensonga nti waliyo ebyobulambuzi bingi. Ate bw'otunya eggwanga erya Uganda nalyo lirina ebyobulambuzi bingi. Source of River Nile eri wano eno. Kati abaana ab'obuwala abagenda eyo mu Nyege Nyege, abamu bagenda okusobola okulaba nga bafuna connections. Oli aba nga yayagala dda okugendako oba Bungereza oba Canada oba USA n'agamba why ntandikidde wakati wawulira nti mu kivvulu kinene bagenda kubeerayo abazungu basobola okugendayo mu nkola ey'okwetega. Kati bw'agendayo mu kwetega, munnanga asobola funirawo omukisa n'afuna ekikadde kadde oba ekisajja ekiriawo ekityo ekityo ne kimukolera ku mpapula n'asobola okubeera ng'awo n'ennaku ye Uganda. Kati abalala babeera bakooye obusajja bwenu obubagula 5,000-6,000 n'asalawo agende afuna omusajja asobola omuwa $200 olunaku lumu, $300 ekiro kimu awone kuba n'enaaba ebbala. Abalala babeera ng'ebigendererwa byabwe si byebyo naye ng'ayagala okufuna ku mikwano egiva ebweru w'eggwanga. Kati munnange mu mbeera bw'etyo era oba olina okwambala obugoye obusikiriza, oba olina okwambala mu nnyambala gye twandiyise nti esobola okutengula abalabi ne babaako kye bakugamba. Munnange kandi njagala nsooke nkulage ngera oba dollar ebyo ebifaananyi ebyo bigenda maaso mu Nyege Nyege. Abantu babinuka masejjere, abantu banyumirwa, abantu bajaganya, abantu bacyacyanca. Abayimbi abamu kubasanyusiza mu kivvulu ekyo kuliko Kaloka Sita, kuliko Epas n'abalala bangi nnyo. Mu mbeera bw'etyo abantu banywa ne bagangayira, olina anywa omwenge n'atuuka n'okusuula bu barricades babeera bataddewo, ne weesanga nga endongo munnange tesusula, wabeerawo sayidi emu eyo munnange omuziki nga gwa eyo mu westani, ne wabeerawo waneeno oguli loko ate era n'ogw'ekinyaanya ogweri mu byalo nagwo ne gubeerawo. Ogulaba omuziki ogwo? Kati mu mbeera bw'etyo waliwo n'abantu abamu simanyi oba ebintu bye babeera bakola bibeera ku mulamwa. Kati omwami oyo n'omukyala nga obalaba we bali ku kipiira balaga balinga abali mu kuwuga, oluvannyuma ne balaga nti bali mu kipiira munda, naye waliwo awo omukyala w'alagira ddala nga bamaze okuva mu kipiira ng'asika akapala ak'omunda. Kali tetumanyi oba omwami ye yali akasizzaako wansi
oba amazzi ge gakasereza de kakako wansi niye mukugezaako okuvaayo mu mazzi yalaga oba yalaze nti akasiko kazza waggulu. Kati nawe oli muntu mukulu so okumanya baneno babadde bakola ki. Muwala mulungi, muwala mubalagavu, anaye munnange naye ndowooza asobodde okubeera ng'ebintu abinyumirwa bw'atyo. Ennyambala eriyo abobanga mu butuufu otya okulaba anyashi eziri ebweru, obanga otya okulaba ebisambi ebiri ebweru, wano bibeera bikulemye. Abaana buli omu ayambala ky'ayagala. Buli omu ayambala ekimusanyusa wabula so si ekimunyumira. Omuntu asobola okwambala ekintu n'anyuma newaba n'omuntu ayambala olugoye nga yawulira lwe lumusanyusa. Okutegeera kati bakola bye baagala wabula tebakola gwe by'oyagala. Abazungu nabo gye bali bangi. Ate abazungu babeera omanyirawo nti ne zikiisi sibira ziyitingana buli kaseera mwa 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 bebi omimbi omulabi ayimbye bulungi mwa munnange mwa kati ebyo nabenna abibeerayo. So kati gwe wenna eyebuuza biki ebigenda mu maaso mu Nyege Nyege festival ze mbikuleetedde ate era mbikubuulira. Abantu basanyuka, abantu badigida, abantu balya ssente. So kale nonno nze sinenya bantu bagenda eno kubanga buli muntu akola kimusanyusa. Bwe kuba katugeze okuyingira kwa mitwalo etaano ng'omuntu asookerayo n'abeera ennaku ssatu, ezo ssente nnyingi. Kati oli bw'abanga amaze omwaka mulamba ng'akola wasalawo okulya ku ssente ze atomunenya. Kyakubiri abantu bano bakoma wano mu ggwanga erya Uganda naye nga balina embeera ze baadoptinze okuva ebweru. Oli n'akomawo Uganda nga tagenda kuddayo kati n'anoonya ekintu ekisobola omubuzaabuza n'okumusanyusa nga we gwali ebweru. Kati waawulira nti nno festival ng'eno weeri ala naye asitukiramu n'agamba wayi kannejjukanye bye twakolanga. Abantu balya bulamu, abantu balya zaabwe, abantu bakola banyumira. Nonno ekyewunyisa waliwo n'abasajja abava kuno. Noli n'agamba ng'enda safari n'agenda ne yeesogga munda. Ne wabeerawo ate n'abo abagenzi agamba mukazi wange yannimbya nti agenda waabwe naye namuulya ku ssimu ng'akukuta nti agenda mu Nyege Nyege kanzije munoonyeeyo. Munnange n'owonajjo munoonyaayo eri security eri tayiti security eri gulugulu. So ekyo ekivulu bye bimu munnange ebintu tumufuwa neno mu ggwanga erya Uganda era nga buli mwaka akibeerayo. Asaidi zeeyo ebusoga okuliraana awo kiba kigenda otegekebwa. Hotels, lodge, restaurants byonna ebiriwo birinnya ebbeeyi. Ojja kwesanga nga mu eyo period abantu lw'omuzizaayo webange baddeya 5,000 bagidabulinga n'etuuka ku 10. Kitegeeza nti munnange akasente kabeera keeyongera. Emmere eno chapati gy'ogamba nti ya 5 era oso gifuna ku 12. Ebyokulya n'obu chips oso bufuna eri ku 15 n'omutwalo n'okudda waggulu. So kitegeeza nti awo buli musuubuzi afunye omudaala saidi zeeyo aba agenda kubeera nga ajaganya aba akuba gudiikudde. So yeye embeera eri mu Nyege Nyege festival gwali ebweru w'eggwanga atasobodde kugendayo naawe ali waneeno mu Uganda naye nga munnaye tosobodde kugendayo tofuna mababbanyi tofuna nsaalwa. Gumiikiriza osanga nawo omwaka ogujja onaagenda olabe ku biki ebibaddeyo era nga bwe mbikulaze okkakkanira awo weeteeketeeke kuba n'omwaka ogujja gye kiri. Byebyo nze sigaba mu Rishidi.